gwe ayagala okwefuga abasajja, gwe ayagala okwefuga obugagga, gwe ayagala okwefuga sente, era gwe ayagala okwefuga bakastoma, gwe ayagala okwefuga ebirungi ku dunia ya Mukama, ayagala okwefuga buli kimu. Ngenda kusomesa eddagala ogenda okukozesa erigenda okuyamba okwefuga omwami wo, okwefuga omukyala wo, okwefuga sente, okwefuga buli kimu. Tugenda kusoma eddagala bayita Kafugankande. Muganda wange mukutandikira ddala amanya ne doboozi bampita Dr. Kansi wa the bedroom teacher. Muganda wange gw'omupya nkusaba subscribing channel yange eno, era bwe bange kunyumidde nkusaba ojiwe ekigalo. Ku TikTok muganda wange je tuli tukozesa Kojja Kansiiwa official. Muganda wange era won checkinga ko ojja kuba onfuna era nkusaba onfollowing kuba kati page eri mitwalo ena. Mukutandikira ddala nganzize ku mulamwa. Tugenda kusoma eddagala ligenda okuyamba okubeera nga weefuga buli kimu ky'oyagala. Tugenda kikwata mpola mpola era tugenda soma mpola mpola. Tutandikire ku kigambo ky'okwefuga omwami. Ebiseera ebisinga abantu bangi baagala okuganja. Baagala okuganja mu bakazi baabwe babeere nga babeefuga. Baagala okuganja mu bakyala baabwe babeere nga babeefuga, nga balowooza bobokka kuba Katonda we yali atonda yatonda omuntu ng'ayina okwagalibwa. Niyo genda okukomekkereza nga gamazima biganye. Muganda wange osobola okubeera nga weefuga omuntu mulayisi ng'onoze bunozi muddo guno. Nona abako ebiseera ebisinga omukyala n'omwami kibakakatako okunaaba ku ddagala okubeera nga musobola okubeera nga muganja mu bufumbo bwammwe sayidi zombi. Omukyala yenna wabanga avudde mu nsonga z'ekikyala asaana okunaaba ku kaddo kano ke bayita Kafugankande, asobola okwefuga omwami we. Omwami we abeere nga amweyaayaanira. Abantu bayina ebizibu, mulimu omuntu nga bamaze n'emyaka bamaze emyezi ng'eno oba etaano tebagenda mu nsonga za kisenge era nga bonna beekuba mugongo. Muganda wange munabe ku Kafugankande. Ogenda kufuna Kafugankande ono era omugattemu na mirembe era omugattemu n'olusiiti lubenga lukosesiitira. Onaabe gw'omukyala oba omwami ayagala okubanga weefuga omwagala owo, ogambe kino kano Kafugankande neefuga mukyala wange gundi njagala abeere wange nzenzekka era njagala ansisitire ng'omwana omuto ng'olusiiti we lusisitira era njagala tube na mirembe. Onaabangako ojja kulaba ng'embeera etandise ottambula. Ate ku ggwe ayagala okukola supalooko okubeera nga weefuga omwagalwa wo, okubeera ng'akulowooza ng'oyagala muteeka mu kalooko kali, funa Kafugankande ofuna omusa, ofune kabba mutima, ofune n'ekimmanjo n'emmana ya ggoonya. Bitabule bumalo bitabula muganda wange biteeke mu kyayi w'omwami niwanduramu amaruso emirundi ebiri ogambe kino nkuloze kubeera ng'onjagala era njagala tube nga twogera olulimi lumu kuba tuli bantu babiri. Wandura mimi luso wa marundi ebiri, then before insano mutele nga kuchai ngu wandura mama luso wa marundi ebiri. Siku yigiriza kuruga na yungu yigiriza kujanjaba mwami buta kulete la andwa de. Eyo tuvuddeyo. Muganda wangu kubwe ayagala okwefuga obugagga. Business uzo zichankara na emini mutojiraba, emini mujechanga. Uli da obikutami. Muganda wangu funa Kafugankande. Ofune ekisumuluzo. Ufune ekisumuluzo muganda wange. Ongatiremo omwerula bumalugu gattamu. Muganda wange ogattemu ne mikisansangwa. Ogattemu ne katakula. Oli waddembe okubifuula ensaano obeere ng'obinyookeza oba oli waddembe okubinaaba. N'ogamba kano Kafugankande okuva kati neefuze obugagga bonna obwebule n'ebweya era neefuze emikwano egyebule n'ebweya egirina okumpa ssente empya n'enkadde era neefuze bakasitoma njagala kuba nga nkola. Njagala ensimbi zibe nga zijja amakubo gange geerule era kano katakula njagala kabe nga kantakulira ssente emisana n'ekiro. Naawe wenyini ero jakola. Naaba nga kukuma changu ugeendo kola. Ero liwaddembe n'okunyokeza ko nga taddeko omuzigo omuganda. Gugonze mbeera. Era muganda nkugwe omuntu ayagala abasajja abagagga bayina omulamu abayina ssente. Kafugankande ono mulungi nnyo. Funa Kafugankande. Ofuna akasekera.
kuba abasajja balina okusekera oba onfunye bulungi bwomalufuna akasekera ofuna olujito bwomalufuna olujito muganda wange ofuna n'olusiiti nina mirembe nina bugira bajenga babibugula ya bwebugizi bifuule ensaano wabi yengo binabe bwomala okubinaaba ugambe kano kafugankande okuva kati nefu za abasajja abagagga abebule n'ebwe y'okujja okunkwana era luno lujito njagala lujenga lubayita buyisi nze njagala basajja bayina ssente era kano kasekera njagala bajenga baseka busesi mu nsawo zaabwe nga bakwatayo bukwasi ne bampa nawe wenyini era ogenda kufuna omwami omulungi era ng'ogasseeko tino njagala bajenga bansisitira ng'omwana omuto muganda wange eddagala lino lijja kuyamba nnyo naye woba totegeera ddagala buuza omuntu asobola okutegeeza eddagala eryo okusinga okunaaba by'otategeera nkujjukiza ntunda eddagala lya mazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabaga mazima ennaku bbiri ng'esamulanga mu Nyarwanda muganda wange ntunda eddagala lya maanyi g'ekisajja eddagala lya maanyi g'ekisajja ozina n'ozina ne bakuyita omuzinye kafulu muganda wange ntunda ekyogo ekyokubeera nga tebakuzinira bwereere ekyogo kyamuweebwa ekyogo ky'okweyambulula ekyogo ky'okuganja mu maka ekyogo ky'okukuba embaga muganda wange tukomyawo omwagalwa mu nnaku mukaaga zokka era mu nnaku mukaaga omwamigala waba akomyewo abeera nga yakukyawa tukola ku bizigu ebyerusa olususu ebijjako buno obugalo obwakona bijirako sabuni ne oyiro ebitereza skin n'ofuuka omwana omuto ebizigo ebya nnakyo nabyo tubitunda tutunda eddagala erigeza akabiina eririjjako mugaba muganda wange eritereza olususu lwonna eritereza ebbeere eryagwa erisika ebigaaga tutereza eddagala muganda wange erya bizinesi woba nga tukola eddagala ly'okuganja musammuza mmana n'osammula oba onfunye bulungi muganda wange kiba beta ne tuba nga tweyuna mu bwangu ddala.